Museveni yagonze. Museveni ayagala dialogue. Yayagala. Tabasiriwaza. Eyo bali mu kupika ebyo musimanyi ojja mu iPod tugenda kuwa bilioni simanyi musanvu n'ekitundu. Ekyo ekintu akibateeka mu bwongo ali mu bategeka. Such that dialogue eno wenaabeerawo agenda kubeera n'ekintu kye bayita defense. Akasajja kamugamba nze okuteesa naawe sooka otaabasibe. Kati agezaako kufumba bintu bye afumba alage gwe munna Uganda twagenze mu dialogue lwa ssente. Naye ng'ekituufu kiri nti Museveni ayagala dialogue. Kubanga buli lunaku olusembera buli we tusemberera akalulu kyansizeeza okubeera ku ntebe okugenda obubizi sembera. Buli we tusemberera akalulu kyansizeeza okugenda obubizi sembera. Okitegeera zisembera. Kubanga kyenkakasa takyasobola kulemesa bannayuganda kusituka. Tasobola. Ate senga abakoonako agenda goberera Chaliwe Gaddafi. Kubanga fetugenda mu kalulu. Akalulu kakkirizibwa internationally ne United Nations ekakkiriza. Ekyo nabagamba nti akalulu sika Museveni bannange. Bino yadda wano ne basiriwaza nti Museveni yalonda byabakama amulonda. Naye luli abadde amulonda nga bali mu system ne bachalibe. Era bakama nakola bya bachalibe. Ne results babadde nga bazeewandikira ku papula. Nawandika list yaba MPs. Nawandika yaba mayor. Okitegera ne bajiwereza Museveni nti bano betulonze bagenda okuchallenge ng'omwaka guno. Museveni yabadde yerondera ba challenge abe. Nagamba nti kati Masaka Mukungwe yampuuga. Okitegera nonze kino ekifo kya mbidde Mukasa mbidde nti mu kino ekisanja wakoze bubika nkukyuseemukko. Kati obalaga nti mu buufu mukko nga bamuleka nga ayitawo. Kati wamala okuyitawo nga bamulopa nga bakola omusango nti yabbye akalulu. Kati wano mu kooti wano Museveni abadde abafunzizaawo n'agamba kati gwe onankolera oba tonkolera ng'omusango gukusinga oba onankolera ng'oguyitako. Kati awo abagondeza mu kooti kati ne bakkiriza nti tujja kukolera mukama waffe igwe. Okitegera kati ebyo Kyagulanyi Kasasiro gwatakkiriza oyo. Ate n'alaba ti polisi z'amanyi gye zaava. Ekino kyo nkibagamba nnyo nabagamba nateekawo ssente njagala mu challenge. Nze challenge yange gye nateekawo nabagamba ekintu ekipya His Excellency Kyagulanyi kyalese mu revolution eno bibiri. Ekisooka azuukusiza people power. Ekyokubiri ze foreign policy. Gwe njagala nyongere ekyokusatu wewangulira emitwalo 5 nga gabbanja njaga kuwanga nfuuse minister. Okitegera bintu ebi era bulijjo batuulidde ebintu bibiri. Elias Lukwago bulijjo yatuulidde people power ne banne. Foreign policy zonga tebatunulayo. Era nga bakugamba abazungu tebajja kukulwanirira, abazungu tebakusobola. Kati lwaki tebalwana nga nabo balina kye bafiirwa? Sife feka abafiirwa nabo bafiirwa. Okitegera bafiirwa sife ate bafiirwa nnyo n'okusinga ffe. Kubanga abazungu bano banaku. Nze kambabuulire America yo gye mwegomba mugiraba nsi nnaku. Yensonga lwaki mumulaba agenda signinga ziddiiru n'ensi za Africa. Yengenda kubeera Minister of Foreign Affairs. Okitegera banaku. Bungereza nsi nnaku. Nti baatuula nga bagala okutandika industries. Omanyi industrial revolution yatandikira Bungereza. N'ebintu byonna bali bagala okukozesa nga tebalinaako wadde n'ekimu. Okitegera kyovola batandika scramble for and partition of Africa. Kitegeeza nti Bungereza eno senge egenda mu mikono gya Russia, Bungereza egenda kugwa economically. Wa BRICS kyeriko okukola. Okitegera banaku abantu bano. Kati nze Munnayuganda ekyenkugambira nti bino ebintu byabadde atuzanya bifisadi. Kati kuno buguni propagandist bukugamba Museveni tasobola kukkiriza kubanga Electoral Commission yagironda. Oba Electoral Commission yagironda lwaki ne IMF Electoral Commission tagiragira n'agenda najjayo sente mu IMF ne World Bank. Lwaki tabiragira ebyo anti yagironda. Lwaki talagira Electoral Commission nejjako Anita Amongo sanctions. Global Magnitsky sanctions bamukuba. Lwaki taziragira? Kano kafala tetunakana ndekamba buli ekintu kino mula foreign policy eno. Nze mbagaye Museveni yali mu dialogue. Jalimu jayagala. Lwaki? Tulu zino tezinakwatibwako. Kino nkibabuulya kati ne kino kankibagambe. Nze Munnayuganda njagala nnyo situkire mu protestive vote. Kati kino bulijjo saagala kibagamba. Ne kati leero kantwale omukisa guno nkukakase. Nti okusituka kwa mwene mutasituka. Revolution tegenda kukomaawo. Revolution yeyongerayo. Naye senge esisuka ku protestive vote. Oli ku Yugi Update TV kosinzo bango otuuliza bali kwekumira ku mayingo gano. Awo wennyini wetugenda okubeera nga tutandikira okukomentinga sigenda kwongerako waliwo ebigambo nga byo tugenda bigattako
naye nga muli mutya kansibe nti buli kintu kibagendedde bulungi nnyo. Twakayingira weekly days, tuli mu kutegeka kulaba ngeri ki wiiki gyenaatambulamu baganda bange mmwe abali abampuliriza. Naye nga bali mu diaspora mbatumiddeko nnyo, mwe bali kwekumira ku Yugi Update TV, mukola kyamaanyi nnyo kwekumira ku mayengo gano. Mwenna buli kasonda kansi gy'osinzira okuba ng'otuwuliriza, mbategeeza nti mukola kyamaanyi nnyo. Mbagaliza olunaku olulungi, naye nga gwe atannaba kubanga asubscribinga, kirya wansi waliwo ekigambo subscribe, kikoneko obeere nga otweyunga ku. Mbagala nnyo, mweraba.